Is ordering your stock from China, Turkey and Dubai stressing you so much? Is it taking you months and months for you to get your stock? Just 1, 2, 3 and trade like a boss you are. 1. Talk to Aran Global Logistics on 0740 152 331. 2. Let us know whether it's sourcing or sending money to a supplier that you would want. 3. Enjoy our unmatched customer service. Trade like a boss with Ryan Global Logistics. Find us at Nabugabo Street, BBC Building, room N412. Call us on +256 740 152 331 or +86 180 723 935 15 or +86 132 502 156 85 or visit our website on www.rangloballogistics.biz. Rand Global Air Express Cargo. We move anything, anywhere. Table 9 Restaurant tusangibwa Ntinda okumpi ne Najim Mall. Tulina ebika by'emmere ey'enjawulo muli engwira wamu n'ey'ekinnansi okugeza ekyennyanja, enkoko, ennyama n'ebika ebirala bingi kw'ossa ne platters awamu n'oluwombo. Tuteekateeka breakfast okwennonga kwe kuli akatogo era Ramadhan eno tubateekedde Ramadhan special omuli buli kika kya mmere yonna gye weetaaze nga kuliko ne juice omusogolo obulungi. Aba Table 9 Restaurant tukola outside catering ku buli kika kya mukolo ng'embaga, graduations, baby showers, menye kindeke ki. Twesige tukugabulira abagenyi bo ebijjulo eby'enjawulo. Gwatwetaaze tusange Ntinda ku Najim Mall oba tukubireko ku nnamba z'essimu noti 782 59 noti 9 49 oba noti 775 78 59 25 oba noti 765 asatu noti 3 5 Table 9 Restaurant. Welcome to yet another edition of Kasuku Live. Olunaku olwaleero ndine mukwano gwange Leila Zalwango. Sitera nnyo kwagala kukyaza bantu bakyali bange nnyo kuba mbeera ndowooza nti nyinza ebintu ensonga zaabwe obutaziwuliriza. Maybe n'omutima ye gwe yandibadde ayagala mpulirizeemu ensonga ze naye ekyokukola tewali. Leero ndine Leila Zalwango mukwano gwange. Leero ono musisinkana gwali mwaka ki? Bwana lise nazaala mwana awezezza emyaka 10. Omwana waitu namuzaala wetwesanga. Nga n'embaga y'embaata tennaggwa. Nga tennaggwa. Sikulimba. Twesanga ku mbaga y'embaata. Twesanga ku mbaga y'embaata. Saakusanga nga ntandise ku ddembe. Embaga y'embaata wali ludda. Embaga y'embaata nali ku red paper. Awe twesangira. We yakolera. Kyoga twesanga 2010. Nedda. Ebbanga liise. Embaga y'embaata yaliwo mwaka ki? Embaga y'embaata yaliwo 2011. Naye embaga y'embaata ndowooza ndi omutuufu. 2012 ndowooza nakusanga 2012. Around there. Nzijukira ebyo ebiseera abantu oluusi mbagamba nnyo emboozi z'ebivvulu. Nalinga ntegeka ebivvulu ebiseera ebyo. Naye nga Leila yampa capital. Ebyo ebiseera. Ndowooza olaba ensi gy'eva. Nali nnyumya naye awo olumu n'aŋŋamba nti ojja n'enkuwa n'oyozaamu n'okomyawo. Ne muwa nange nompa ku magoba. Najja ate n'otammanja bubi. Kale kwegamba oluusi abantu tebamanyi gye tubeera tuvudde. So naye Leila ensi ekkubye. Okuviira ddala kale ebyo ebiseera walina ssente nga gonjo kyayo.
kati tokyalina ssente wayabika. Ekyanjabi okusinga bululu tomanyi neesimbawo mu kisenyi. Nakwesiba ku banaku batakwatako. Ewuwo ng'osuza bamulekwa nga 20. Ate olwo olugendo lwe tulutandika. Awo nze ndowooza weewaavu obuzibu. Abalwadde. Awo si we tulemaganira nno. Buli kiseera oŋŋamba waaye Kasuku mpaayo ssente nina ate esimaye yabadde baati. Ku kyalo waliwo ne nkugamba abannaye nga nange nkooye. Oba ozaaliddwa bw'otyo nga ebanga calling nga we wakula kuba kati ate nze ebyange biwanvu kati we nalaba ebyange nga biwanvu ate n'ensanga n'abana wanze kati we nkugamba nti nazaala nina emyaka 13. Wazaala first born wo. First born wo si yona ali ewawizo. Kati yavaayo. Oyo si ye first born wo. Yoyo Arafat. Wamuzaala olina emyaka 13. Kale lwakuba nti tuli mu kamera naye nga poliisi yakigiteeka okukabasanyizibwa. Kati ate ekyaleeta obuzibu okuddamu okufuna oli 15 tebanzijja ku kyalo Nsambya. Ono wamufunira Nsambya ne wababa wange Zaituni nga ndi mu vaka ya P7 omwana azze okuyiga enviiri mu salooni. Wali ogenze kuyiga nviiri? Mu salooni mu P7. P7 wagikola? Naddayo n'ensoma Kasuku. Wakola P7? Yes. N'ogimala? Mu vaka n'ozaala? Kati n'okola senior 4? Senior 4 nagiddayo nga nyina ate abaana 2. N'ogimala? Natete Muslim. Ate senior 6? Sagikola eyo gyensubako oba ngiddeyo kuba emirimu egisinga kati gyensubako ekyo. Butasoma kumalako? Kubeera bambuuza mbejja mulimu guyinza okubaawo naye. Wasoma kwenkana ki? Otandika nti ekibaawo kye nnaakola. Kyovala nga tuyiribye nnyo mu nsi muno. Soma kintu kikulu nnyo nnyo. Ate okiraba okuze. Kuba kati abantu b'ensemberera gw'obamanyi. Siyinza kubanga nkyayiriba bwenti nga bwe njiriba kati njiriba kuba ebitabo tebiwera. Era singa akasente mbadde nako nalizzeeyo ne mmaliriza. Pozi wagendako ne Dubai? Dubai nagendayo envaayo. Omwaka nga gumu? Gwali mwaka gyali myezi? Nagendanga emyezi. Bisale ebyo nali wali osuubula? Wali osuubula. Nagendeyo Ajumaani ojjayo ebintu nga birungi naye nga biri off stock. Kati ekyo n'ekireka. Katuddeyo wali? Omuyaaya akulya? Omuyaaya andya. Kati omuyaaya wandya. Mu P7? Yes. Bagenda emisango bagitwala egogonya poliisi obimanyi bali balinamu akasente bakijjawo tujja mulabirira beerawo Ensambya laba omwana azadde omwana tebamugje ku kyalo. Muyaaya akomangawo okuva ku ssomero ng'anwanira oli baawange tulina naki n'omwana kati ate awo nga mbimiisinga akitegeera ewe bankovu erekisiyo akitegeera kati awo nga sifuna omwana ku myaka 15 yoli ali ku papaazi. Second born? Yes. Kati abadde era ku taata y'omu? Yes, kuba tebankyusa kyalo nemusigala nga mweyagala? Kitundu. Ate awo natandika okumwagala kuba tetwali mu mukwano kyasooka. Tegwali mukwano nempiikinga interest munye nga anwana ku Nsambya okwo. Nsambya ave Maria nga tewali atamumanyi mu kulwana so kati obulamu nembuyingira. Muyaaya akuzaddemu owokubiri naye ali kuyambye akutereddeyo akabega kwasooka alaba olina owokubiri. Kati wano ku wokubiri tebaamusibeera? Awo buli omu yawanika. Naga olaba guli ogusooka kyabaawo? Awo famire netandika kakazi kampi omwana waffe biki biki. Abensi wenyambala nga nina emyaka 16 ku baana 2 kitegeera. Nenvumirira lwakuba bambi bamaama babaawo gye tuli mama wange nga bwampita jangu Masaka nenyingira ekisenyi wano wansi wano. Anti Jini Nakachwa nantwala yali mukwano gwa mama wange. Jini Nakachwa nazanya? Yes. Nga mulimu saaluuni omwo ntandika okwoza emitwe gy'abantu naye nga ebyabasajja olwo nali nabinaaba kuba ng'obinaabye ku myaka 16. Kati akuyisiza mu kiri sanya ogenda dijja wabuli ajja nakati olaba ndaba balabe bantu abasajja. Kale abasajja tujja tuukayo eyo abasajja balina value yaabwe kuba watali musajja lwakuba abakyala tebakimanyi nti babbeeyi ababayina naye abasajja babbeeyi
kuba bw'oba osasula essaawa eno nti nsasula ennyumba ya mitwalo 45 ng'ogenda funa omusajjawo ng'akusasulira ennyumba akwereddeko ku fiize oyo olina omutreasury nga lwakuba tetunnatuukayo eyo ensenyi yambalira mu kisenyi njiribye anti wange ngambe naaza emitwe olwo nfunanga 2,000 njiriba kati amugamba fridge nja gikolangako obutunda olwo mbwetise mu kisenyi olwo mbutambuza amazzi 2 obutunda 5 nengula fridge yange awe natandikira muyaye nga taweererangako yadde 10 era tamanyi kye bayita fees mu nsi muno tata w'abaana takimanyi anti kati naye yali muto anti kati yakula kyogamba abaana bo tebakula kuba bakuze obamanyi bawanvu bakome mutabani wansinga obuwanvu akoma eri oyo omu kati omusajja takunoonyangako yajja we yawulira nti ndi mu kisenyi n'amanya ne saaluuni mwe nnali kola n'ayagala gyalwanireyo ng'alwanirayo lwaki bawulira ntandise okwerandiriza mukazi wange tudde ekaggwe muwanvu akomeeri awo era sineetuula kuba baali bankuliza wali myaka 3 oli mwana waabwe ku saluuni kati awo oyingidde 18 19 awo kati ye ng'ali mu kiraasi ki mwena mwali bato oba yali ansingako nga ye ali kibuli SS wano wakufunisizza olubuto gwe wali mu P7 ye ng'ali mu siniya baba yali mu 3 kati awo mu myaka nga yali afulumye ku mwana owokubiri ng'avuddeyo ku university ku gondi amaze second naye nga tewaliikirwe family ki awo ekisenyi nenkitandika kyovola nga kati eno mu kisenyi yali amaze university ng'ali ku university mukisenyi yawulira buwulizi teyagendako ku university naye teyagenda ku university kati naye n'atandika oyiriba naye nga teyayiribidde mu kisenyi ng'ayiribira walala kati najja kujje mu kisenyi bamugamba abadde ensambya oli gyali eri olwo mama wange agambye abaana baleeti onaaweerezangayo k'oyina koba osobodde abaana obatwala e Masaka batwala e Masaka ewa maama nga mpeerezaayo kyenina lwakuba obusente bwedda bambi bwali bukola nga noweereze mutwalo wiiki omusadde agulako ebintu ebiwerako tukwate nga ebbanga si lya myaka gyadda naye oba kiki tomanyi so ensengabana bwetyo naye nga nebeereramu olw'ensonga kali tekaalimu ak'abaami nali mbakyaye abagamba olina ofuna omuntu nga ggwe wakwagala nga si ggwe oyagala awojjako bwebakugamba yes tulina okufuna omuvubuka nga ye akwagala ggwe nga si ggwe amwagala then oyiga kye bayita okwagala kati tomanyi ki kwagala engeri gye natandikirawo kuba first period yange second nali lubuto naye ebyo bye bagamba nti safe days sibimanyi sensi nengaba nekyo mu kisenyi nembanga kyekiri kyetuleese ekyokuyamba obwana kijjira awo lwakuba mmwe muba temubimanyi nange banyamba so manyi nokuyamba ate abantu abatuyamba tebaba bafamire bafamire bajjoyina kitegeera ojja kuwongeza ku ddoboozi abafamire bajjanga olinamu kasente naye we bawulira mwana ali eyo mu kisenyi ebiseera ebyo baalinga babbi myala lwakuba bigenda biggwayo kati naye yamusege yayonooneka kati ekitegeeza eyo mu kisenyi ogimanyi bwoti naawe bakasenova gye tubeera ona bakasaba abbe mikwano gyange kasanova ali atya yakomawo wano baali bagamba yagenda e Rwanda wali omwana oyo nno naye kasanova gwolaba oyo twaliko ffenna nantwala nga olaba wano katwe wano ku garagiza Benz olaba wano kati nga ku BMK just waliwo ekikuba ekyo ekyambuka nga kidda waggulu kijje kigweno waggulu eyo gye bayita kaguje nga gye batonda engatte enkadde awo walingawo obubaala kaguje eyoyo n'obulogi nga Kasanova bambi yali akubye akayimba ke akosembera kati ng'ateeka bushoobe omwo nampita nga nkyali ku red paper eyo nang'ajanga ompandiikeko n'ogenda bambi n'akuwandikako
ogenda olaba mumaze shoda ya naye kyabula omwana oyo munoonyeza nnyo okumala ebbanga simayo waki namufuna singa wambuuza osobola n'omukubiraawo ne tumussa kwala akwatirawo so kati tulina gundi yaffe lwakuba tetulina registeringa tulina Sembera Foundation mukayimba ako akuba tetulina registeringa kati tukola buli weekend n'aleeta nendeeta tileero abaana baffe bali ekinti leero kanyama tuzisonda leero leira zaabuze tuleete ki bijanjaalo naye kwolwo balina okulya omuceere aba street bonna nabo n'obwana obwagendera mwala bwe wawulire omwezi gumu emabega bwali bwana bwaffe kuba tetulina wetubusa gwotuukirira okugamba bayagala kamera nga nawe tolina kujja kamera okuyamba kuba abantu abasinga ewaffe wano e Kampala bayambira mu kamera naye nga tulina abaana sofa 150 abaana 150 nga bakola ki betu abamu bavuddemu waliwo abamuzira kisaaba batute abali ready tubabeerawo ne tumanya nti oyo gundi ne bajja okulya ne balaba movie ne tubabuulirira n'omugana nange yeesimbawo nali ku kkubo n'agamba kwano gwange yasuze mulooyo n'agamba nawe waliko bwoti nti ye kati n'omuwa amaanyi ow'okujjanjaba n'omutwala ku Kisenyi health center abwerere ababeereramu kalala ne kakunoonya so abaana tetubabeeramu nnyo kuba tetuyina yakyekyo Ekisenyi anti tukyali eno ku Kisenyi kyobulaba nga neerandiza mu Kisenyi bwente tebaliwo simanyi kwe kusalawo n'ogamba nti ensonga waki kino kyembadde nkugamba waki luli walinga oŋŋamba ne nkugamba ankooyo abantu bo buli kiseera olina gwoyamba kati tewalaba gwe nayamba ayali talina waafukira susu akakaali akakabuto omwana afukanyirira saamukuweereza tewamula yatereera so kati buli ekintu wenfuna eyo omuntu nenfuna wiini mutima mba rich mutima so kati omwana bano abasabiriza nti njagalayo sente sirina wenfukira biki abo bo mbakozeemu omulimu mbatwala bayita emergency baba basonda sente bukadde bunaku gira kumulongoosa mugamba transport wange nakatwala sofa abaana 6 balina ebizibu bingi nnyo tebalina wafuluma wafulumira mbyenda wano babasaba sente emergency yabwerere emergency yeki eri ntebe eyo nga mbajekins eri wansi ku gundi newaayo nensiibayo olunaku lwonna nendaba nga omwana oyo afunye obujjanjabi waliwo ne gwe batuwadde wiiki 2 ajja kuddayo naye baavaawo kayunga nabasanga basaba era we namusanga yakaaba kazigwe oli byaddala oli malayika basobola okujjanjaba omwana ono ku bwerere bwakisoboka nekera yaleeta nyazaala we ne baleeta emifaliso ne bagaa nedda eri we baba nakujjanjaba bakuwattayo ojja kuddayo ogenda wekka n'engoye zo bazissa wali ne bakujjanjaba naddayo so kati nkola ekintu ekyo tulira mutima nga kuba kimala ojjukira eno gy'ovudde tewali wabi nnyo kubasaasula ku street kuba ba anti bankwatako mangu naye bano abaana betwasanganga nga tuggalawo yeebase amukukusana omuyingiza mu saaloni kati ku makya oba olina okumakinga sure nga gwoggulawo saaloni n'omufulumya nga bukyali yes bafulume bagende bakuba tebabbamu bambi abaana abali ku street okwo bonna si babbi abaana abali ku street okwo ffe twakuliramu ba step mother ey'ensonga nkimanyi oba yeyasinga n'okuba nti siddayo waka ku mwana eyasooka neŋŋamba akakanjiriwe ba step mother abo abamu si bonna naye abasinga si balungi eri baana abo naye ngaate oyo omwana w'omwagala mbadde nti kasuku nenkwagalira omwana obeereyo mbakyaliibo n'ogamba kikazi kyenjagalira omwana kitegeera ompa credit eyo yadde tojja giŋŋamba wano naye abakyala kyabalema so kati abaana abali ku street abasinga tebaliiyo lwakwagala lwakwonooneka baliyo lwa bizibu ebya famire gye bava zadde bafa bababako ebyabwe so bwe tuba tuvuddeyo nonkwatirako tokowa kuyamba toyamba mbadde simanyi nti ekintu kyatambula nekituuka awo ngenda kulaba bwembeegattako senova gyali gwe muteeke mwalo ojja kusanyuka kuba nga akasuku mwagala wali kutoka ntokisho noŋŋamba oba mwali mujjamu emunyonyi eyo otospa namulabye n'agamba agenda kumpa obudde naye mugambe ajja tulabe kajja tulambuleko gweleeta lwesi kamera wali omanyi oluusi
olwakuba ti obulamu bukyuse nnyo kati oluusi nawe ntuula wansi nenzijukira omwana oyo Casanova sebo nga ninya booda neŋŋenda eyo ne tutuula eyo nno paka ssanga 8-9 ogw'ekiro aweekatwa awo munda neŋŋamba kati mbeera ano nenzijukira neŋŋamba nti oba kiki kye nali mbaddeko ebiseera ebyo Casanova ngenda munoonyaako muleeteko wano kasuku live akyalina gitaaye gye yalinga akuba eri bulungi nnyo sembera Nasembo abakubiramu abaana Nasembo owuliraawo n'ab'ebitone kati abakutteko naye kuba tetulina gye tubatwala uyo Casanova Casanova oli otya gye ndi ono kasuku yes sebo gye ndi ogamba otya mbadde wano nereyira nga tunyumyamu ne ŋŋamba omusajja wange akyaliyo naye nawulira nti wali waddayo e Rwanda kale katumalirize wano ŋŋenda kukunoonyaako kale muganda wange olina kuleta ku programu yaffe kale Chromecard yali kasa yali so how has life been as a single mother kyenjagala twogereko olunaku olwaleero kuba kati bw'omala olina abaana balenzi basatu yes kati ono omulala owokusatu ono asembyeyo Abdu Mukama kye yannyamba kuba naye natuuka mbozize mu biseera nonga akati yako neŋŋamba nayo manyi kati ate omwana oyo owokusatu mbeera mu kisenyi naye omulenzi nga mwagala yanjagala nange n'omwagala neŋŋamba kama mbaaya nje n'okuzaalira nze simanyi byakugira nti omusajja wataba na kino sina kukola kino nze okwagala kwange kwa kullo gwe bw'oba oyagadde banjagadde kati lwaki munno omusaba gwe lwaki tomu kitegeera kati munange Robert tweyagala Robert yalinga abeera omwo mu kisenyi Robert nga Robtek twawuliranga Robtek akamasimu wagala yanga Robtek yali atunda masimu ng'agakanika nga wamaanyi awo Hamu kati muganda wa Hamu yazimbye ekyo kyali ekizimbe kyabwe wano wansi awo mu kisenyi kati nga weewaabwe bannange nga neetalawo beera ku Salama Road kujja live muganda we Franka jja live yali muganda wa Robtek yali muganda wa Robert Frank ajja waliwo Payo waliwo Newport baali music mu system leero kimunanga omulenzi nfuna olubuto agala ndowooza abantu nga bagenda okufa beewulira lukyemu ne mugamba tumuzaale baamunakamuzaala omwana Robert ng'ajja alaba omwana gibeera emyezi 3 ngamba emmotoka kangireke ku service Salama Road motoka teyamu naye yajja nga afuna accident bambi lwakuba bya Mukama tomanya kati olaba Salama Road ng'ogiweta odde ku mirambi owa Keti kati trench eri awo eyakuba omutwe boda emmotoka agirese ku service boda emotoka yabatomera ku boda bati nga bawaddawaddako oyo ku ddwaliro awo paka Nsambya gye yakutukira tebankubira essimu twalina n'okugenda ewa mitanda nangamba ye muyaye teyazze biki bankubira essimu biki kola bwoti ng'omukazi biki ngamba era nze Robert okukkiriza nti afudde wali nga bamuleese naye ennaku zonna kuba bwe baamuyita emulago kuba yali muto naye 27 ne bamutwala emulago ndowooza nga bwebimanyi nze ng'afa nze nga ntandika obulamu awo obulala ate bwe kitegeera ku budde eri mu biwundu famire bampanye bambi alese omwana bambi nja muwa kino naye n'amabugo saagala baaba omu kisenyi mwagawo sonda naye ebyo bibaawo buli omu nampaana kakati ntandika olwo nvudde wa nnyazaala nkomawo mu kisenyi wiiki ze bansuubizanga ssente eno gye bansuubiza ku maka amakulu agende ewa anko anti kizimbe kyaliwo
ende eri ku ttooyi bakuweeyo meka nno guntaza mutwalo mutwalo paka we nagamba yi mutwalo gwe gumbonyabonya naye mbagamba mumanyi anko muleke ssente zammwe kira ndi mupamba nyinyi omutwalo abakazi mmwe abagamba abasajja babawe ssente nga tebaziina muli babini mutwalo nenzireka kati mmanya ntya mukama nandeeta kino omwana ng'ate aliko ekizibu ng'ali autistic taani wange alina autism naye yonna tujja gendayo oba ekyanyamba kyetuliko mu autism oyo njija nti omumanya nti amulina tuuka bebyaŋŋaana n'okudda e Dubai mama ng'afudde yali abeera naye eno famire batugambye tetuzaala baana baki bakasiru famire bwe yagamba yes lwakuba yaliwawo okwogera mu speech kati awo nentandika era wobanga n'omwana ng'abagambye ali autistic togenda ku basawo baganda bajja kubba nengenda emulago mbuuze kiri kitya autism byebiki sibimanyi saasoni autism banyinyonnyola nti omwana wamuzaala otya mbagamba omwana yali yampisiza bwati mbaga tebakulongoosa nti ye omwana yakoowa n'afuna oxygen mutono mu bwongo bwe kati yoyo autism adileyinga avaako waya biki nange nentandika YouTube autism bakola batya tutandise therapy olwo mama nga tannafa bambi amututte mu ddwaliro mbu ayina kano myaka 2 omwana nga akuwulira naye nga takola kyo tayogera nanga atakayina olwo nenga kaabanga eno bagambye tokola kino ate nange ngambye sijja kuddayo naye nga baawo Kampala amakindye mukisenyi ye famire yali ey'omwami kuba baziina nga sijja gendayo famire y'omwami ssente baziina baziina kuba bazze bafa kuba n'ekizimbe ekyo kyennyini baali bansindikidde emitwalo 2 ku ssimu ku kizimbe obuwumbi 7 bwe baatunda amu we yagula 2 ne gabulira ku ssimu teyali mu mannya gange ge baali bakuwaddeko emitwalo ago 2 kati Robert yaleka omwana omu yekka Robert bambi yali azaala ye mulenzi Robert yaleka abaana 5 wange yali owokutaano 5 ku myaka 27 naye yali muzaazi mulungi so kati autism oyo nentandika omumanya mwana ono bamukola batya sukaali oyina tomuwa sukaali mungi omwana autism ebya sukaali bireke naye ate namuwadda sukaali nemusala busazimu so abaana abo autism mukwano ali toteekawo kajanja kali nti kiki afukaawo alina akubwamu mukwano kakati nemutweka mu masomero bw'anaayogera mukama nga nsaasidde kuba nayiriba mu kisenyi n'obutembeeyi nembukola nga nfunyeemu kasente nembagamba somero ki nemuleeta awo eryaboogera nga bamuleka bamusekerera kati nenzira ku drawing board nti ninamutwala wa mu special schools tiririwa nendaba eriri best ku Google nti Mukisa Foundation nemutwala ku Mukisa ne batandika 1-on-1 nemulaga omutwala ku therapy kosu namutwala nga bya bbeeyi kati 1-on-1 nga bali speech ne gundi era ziyamba nnyo speech therapies kati awo ayogera era asoma gundi ezo sounds saazikuweereza so kati kumuwa budde mumuteeka mu banne mugamba nti oyo tebamusekerera ajja kukuba bw'anakkuba kino na kino banne ne bamumanyira kuba abaana bazannya bokka bazanyisa nfuufu kati wajjanga amanyira banne ate ne bamusekerera ajja kuddayo so kati gw'ogamba bano ti ono takola kino naawe n'omugamba abudu tebakuba bantu kuba ye woba tomukubye n'anyiiga nnyo yeeruma yeekosa yenyini so kati ne bangamba ku Mukisa mwana mutwale mu mainstream avuddemu kati nabalinga bakuze ne mbakomyako mwesifo kyenasobola bali abaana bali abooli omusajja wabaweerera ono omwana we yakoma mwesifo bombi bakoma mwesifo kati balina nsi tuli awo nabaali baagala mbazzeeyo ku technical naye ate kati engeri gye batandise okukola nga batakiriimu naye kyembagamba balenzi mwalizzeeyo ne mufuna ebyokukola kuba nange nnyammwe njagala kuddayo bali ku technical sinnabatwala kati oli omulenzi gwe nalaba ali mu siniya yakola siniya 4D kuba oyo gwe mmanyi last year yes era we yawummulanga ng'agende wa uncle jjukira oli tewali buganzi
Ewe watali Buganza. Jajja azaala mu taata. Nga obimanyi nti abaana baffe mwali baagala kumusiba kati bali abakyala eri ababeezaamu. Ebino wano weyafunira olubuto eyo sikafe yabeerawo. But they never got over it. Paka kati. Taata jajja musajja yali fine nakyo era yangamba yenda mu kooti akayumba ke nawo omulenzi oli ng'asoma wakiri kaveemu eki oweerera abaana. Nalaba mama ali ku sayidi ya mulenzi. Ngamba muzeeyi ofubye tekyetaagisa. Nkwagala nnyo taata neyanzizza nga ndaba gye tulaga ate saagala migwa nze saasika migwa n'abantu kati abaana tebakuze. Taata waabwe akola ki? Oba akola ki yamanyi tomuwuliza. Sobola omukubirako naye kimu bibiri tuba tujja kuyomba kuba osobola omugamba kati bano abaana bakuze nange ndi muntu kuba okuba n'abaana abalenze si kirungi. Bawa akayumba ako n'avaako n'akuboma kitegeera n'akusensebula kati nze nseka kuba ndi used era mukubira essimu nga mumanyi ekiddako. Ye mommy's boy ye mwana yalina abaana babiri mu nsi ye mwana atakola ateegomba kukola omusajja oyo omukulu kitegeera. So kati bano abaana sobola baga temubanga gundi kuba babirabye bakoze kati nabo beeyiribira nsi baagala funa passport bagende ebweru basonda obusonte bwabwe buli omu nemugamba kati gwolinayo meka eno akawunti yeyimiridde etya bweti kuba tuyiribye ffenna tukuze ffenna. Bakulabye ng'okulo oyiriba nabo. Kati baagala genda bweru. Kibaagala kati wano oli ali ku papazi. Papasport wakola nga weyita. Mama yamussa waliwo yamanya nti mwana wange namugamba abeere wano ku kiyungu yawaayo receipt baagala kino baagala kino afunayo akasente ke kati nga ku mwana atapangisa omutwalo gumukolera olunaku omutwalo. Employer yesimwinaako obuzibu naye kuba abantu bwe babanga bangi newe ekituufu abakozi bangi nnyo. Waliwo abantu abamu abali mu bizinensi nga bo ate kyennebazamu intention yakuwa buli omu mulimu buli omu afuneyo kaafunye oba 15,500 kuba papazi bambi abantu bangi ate balina shift ey'emisana n'eyekiro abo bonna bakozi kati oba edibye oba kibba abalina okukola ki okubasasula bale nnyo kitegeera kati awo nembateekako ne mu 7 Hills. 7 Hills yetya kitongole ekyajja mu covid kirongoose ekkubo buli nnaku babawaayo kasente nekabalalula ne bamanya nti okukola kulungi. Kati nange mama waabwe njiribye nenkola ssente nengula ewange nengula obutaka nti wano ntundawo nengula nenfunamu nengula obulala naye nga mukuyiriba kuba sinaako mulimu musome sijja balimba kuyiriba ngoye nenkola liquid soap banange nerabidde ne liquid wo mukuleetera nina liquid soap nkola jik bakyali bange benguza kati bano ab'amahotero mikwano gyange bansabadde ekigambo ekyo nze lwakuba kinkaluubiriza okwogera kino ekiriko ennaku zino era buli omu agamba mumbejja bye batajjaako gundi eyo bye biki nyaanya butungulu naye bajja kugamba bakiyita batya enfulisi ifrisi gwokiwulira ati gwe ono yo omuwulira bwakiyita mwenfulisi ye ifris akitegeera kati batugambye aba batalina capital bwaki tetuzisasula kati ate ngaoli bwe bajja omubala bajja musaba sabbuuni kyekinnemesa bakyali bange okukola kyaba abanene okumpagira naye nga bampagira ewaka. So life as a single mother tekwanguyidde si nyangu n'akamu era abakyala abasuubira okunoba nga mulina babba bammwe temupangisa n'obeera eyo omusajja yasuze ebweru notuuka oluusi n'omukwata ettaayi takunnyonnyodde tomuwadde budde okugamba nti nasuze ebweru bankutte bansibye nasuze ebweru olwa kino na kino gw'ojajingiddewo omusajja nze mbabuulira abakyalamu abali eyo
musajja yenna akulema nze tayinza kunnema siyinza kulemwa musajja kati mu nsi kasitampa ebisaanizo kuba mpise mu nnaku yonna manyi we basasula rent manyi we basasula buli musolo eby'abaana ku ssomero biki A to Z mbimanyi musajja azze oluusi agambye mu mbejja nyumba yiyo webake baana bange webali n'ababo baleete olaba asasula 45 oba tokyazisasula emmere agireese bannange oyo aba si kabaka kati gwoli eyo mbu omusajja nga takkubye waba asuze ebweru bintu bye si bibyo kasita abanga mulamu muleke ajja kunnyonnyola oluvannyuma nti munnange nno luli we nasula ebweru kyali bwe kiti ne bwe kiti we yali yeekabye ogamba okunoba ate oswalire mu firimu zo kitegeera bagamba nnyo nti mpolereza abasajja naye mbabeeramu kuba mu emikwano gyange oluusi nammwe mulina obuzibu ewaka ate nga buntu butini nnyo bwe buti nti bannaffe tebasobola gwandolinga kitegeera kati nkugambira nti nze nennyingirayo amaka g'omuntu sigafolomu kuba kati byenda byenkoze eki Buli kumachazukukanesanyu Kurasfon never kanga mumbaja Lunakuluke bilatabipye Crossfon achusizabolamu Mama never kumuza mulungi muangazi Wakolebwa n'obukugu obukyasinze tukwaniriza mu family yaffe y'emifaliso gya Rose Form. Muno mwe muli buli kika ky'omufaliso kyonna kye wali owulidde. Rose Form, ensi y'ebirooto ebirungi. Oba olala kuba oyogera lwakuba tonnayingira maka. Anti kati sigamba nti sinnayingira maka naye kati gwo ŋŋamba nno omukazi yakoze bw'ati ne bw'ati oba omusajja yakoze bw'ati abakazi bagamba abasajja bagamba obusonga mmwe obubakyankalanya mu maka butono nnyo ffe ku bye tuyitamu kati mmwe muyita muki nze mpita mu biuzi zonna omukazi omumye enviiri akumye olw'okuba tewamuwadde ssente za nviiri tomumye wabula omugambye ngumiikirizaamu siina kati nze leeyira ate nze nnyina okukola kuba abasajja sibagenda nnyo mikwano kwegamba gwe bw'otuula wansi kati nze neewaiza enviiri nti 7 10 gw'ojja kulinda balo ate kikuleete n'okwenda oyo gwe oyenzeeko akutte bukwasiza nviiri naye ono omusajja alina omugugu gwonna ku ez'enviiri fiizi z'abaana eddwaliro biuzi zonna bitunuulidde ye n'emisolo gwe gy'otamanyi nnyabo omusajja oyo gy'alina osasula so kyenvudde nkugamba nti nze ne mufuna nga nkolera by'alina okukolera mukyala ewaka ne wansulayo emyezi nze nga wendi ewaka emmere ampa mwaniriza nti bebi kulikayo kuba ekiri eno okirabyeko nkimanyi ebyo mukyala wa muyimbi muganda wange Kamiliyoni bya complaining nga nze nseka nolaba abakazi mbwakubye omusajja mu kooti waliwo looyo omu wa mukozi wa ku leediyo yakwata omusajja amuswaziza mbutaweerera omwana omugoyina muweerere muweerere nze mpeeredde bameka mulimu ki gwe nasoma tewali tebasomye ekyo kyensobodde naawe muweerere kati afune ensonyi eno kuba omuntu waaba muyivu tasobola kubaawo bbanga lyonna nga taweeredde mwana ate naawe mwennyini woweerera omwana wo kikuwesanyi kitegeera naye nemweswaza obuntu ffe tubasekerera baitha basinga omaaza tuli eno tusekerera mmwe nowaabira omusajja ku buntu obutini n'omulabisa yabba batwalira tuli ready kati gobirivinga nti anti nalaba ne bakadama bagamba oli mukazi wa Mawulana nti funa akatabo funa pasipooti ate oyo omukazi wa Mawulana naye alimba abamu abakazi baba baagala abasajja nga we yakwagalira oleme kusituka ddaala akwagalire mu bwavu obwo waba akutwalira kati oli omwana bambi we yalaba nti ono afunyeeko kuleva ate abaana tebaba na ssente n'amuteekako gundi kati anaddamu atyo okwagala ng'omusibizza batwebuuzeeko abamanyi abaana be nti gye bali abamanyi nti abaana be gye bali va kuono nti ye taweererangako
tabeerangako na mukyala mu maka ekyo nakyo kirala naye naabeera n'abaana be n'asitula n'akola ki oluusi embeera yebeeganye kitegeera ate oluusi n'abasajja ofuna abakyala abalala ziba neeyisa zaffe mu abakyala ewaka kumbi ekintu kimu ekyo kyusaamu nja tubabuulire naffe kati tubuulira basingo mother kuba ffe gye tuli muliro kati kyovala nga sisita wange ali eyo musajja woba omuyina bambi mu treasuring wabanga ku bitono bye wamusuubiramu asuddemu musonyiwe obeereyo kuba eno muliro kati gwe Leila tosobola kuva musajja nti yayenze kwenda ate nga musajja ng'olwandaze ali mu buliri bwange gwakulese waka ye n'agenda mu bibye bibye ate obiwulidde bibye ayenda bintu bye ate ayenda byange kale ekiyinza okutabula kumusanga waka mu buliri bwo ekyo kitabula bannange oba oyiseewo ati naye ayenze bintu bye ate owulidde agenze ayenze bibye kasita yeekuuma abakazi abasinga tebagenda kukkaanya naawe okimanyi nti omusajja waayenda ewaka alina ebintu byagula nadda nabyo abanga alowooza oba bantegedde aleeta omukwano mungi ewaka omanya nti nokuumira awo ate nemuvugirawo ebbanga naye mmwe muli awo mwekabye munna omumye mwaka mwezi muli ku kimu ekyo commissioner kiseemu kuba eno batugamba ebiri eyewammwe temujaga nti ndisingo sinaayo bakwano baabasinga basajja tugenda kufunayo sho tukyazereira atubuulire bakwano b'abasajja bamunyumiza biki eno bingi bambi sajjamu abamu muli kumaka naye lwakaweta kano naye nga mwagakoowa dda nga baagakoowa ate buli musajja ava mu maka taddamu kuwasa ojjako ng'alina kyaliiwe n'afunayo wali omuzigo oba ka apartment ke abaana baamanyi wiikendi omukazi ajja mulaba eno mbejja we mumalako stress nanyumiza ebiboozi byammwe kwanze simuwa stress wajjira wonna kitegeera wajjira wonna mba mumwaniriza so mukyemuliko eno kyemukola sajja wajjira wonna mwanirize kati mumwanirize omweweeta ku mutwe n'akubuulira bambi yayitamu omummye kumala ebbanga tokyusa ku mbeera ya buliri kye watandikirako ng'ofumbirwa kyekyo kyekimu kyekyo gwegwenku gwegwamazzi gweguki baabaagala ebipya so we muba eyo temugira mutubuuze naffe oba kati fe experience tuba tulina kitegeera muba mufunyeefunyeeko story eri esoose emadde sigimanyi eya ku 13 years bulijjo ngamba bugambi nazaala ku 13 years ate nga simanyi nti ate noddamu ku 15 kati nze wagamba bugambi kasiku nazaala ku 13 years then after 13 years awo tewanyumizeeyo byonna byonna paka ku mutabani wo naye mutabani wo naye wangambako bugambi nti taata we yafiira mu accident anti kati buli woonyumya ennyo ebizibu by'abantu bakoowa kyova olanga nze wenyumya wano nebyegyembeera mu kuyiriba kwange happiness omuntu ayinza okugamba oba sitoola empandiika ewantu kitegeera kuba abantu afunamu kazibu kamu n'akakuba social media wannange ensi yonna neemanya ebyama tebikyaliwo kati naffe abamu n'emikwano gyaffe abamu beekanga byekange nawe otyo so nga tubiyitamu so she's running Sembera Foundation akata tunagira bayamba abaana abo ogamba kati mulina 15 memuliko eno n'emboozi bwe yava nno Leila yali ayagala kukolayo sho ku La Bonita ayite Friends of Leila azaalwango kuba Leila okeera ku macyango oyagala olina office gy'oyagala oyingiramu n'akukwata ku mukono ne mugiyingira era abantu abali eyo abasinga oyinza okuba olina omuntu gw'onoonya oba mu Buganda oba mu gavumenti oba mu chachi oba mu muzikiti osooka n'omwebuuzaako kuba ekintu ekyo ate n'abantu abo bonna bonna wabamanya ddi kuba nze nina omuntu gwe nali nnoonya nga mukubira takwata noŋŋamba akamukubire wano oyogere naye
ng'ate w'amaanyi mu ggwanga lino yes nakwata n'agamba Leila ogamba otya mukwano gwange ne ŋŋamba oba Leila mbega munnange ekyo bakiŋŋamba kuba ojja n'okunsanga mu byobufuzi ebyokwesimbawo nga tunabyogerako ebyokwesimbawo saagala oddeyo ate nzirayo bakkuba akalolo sente ne zikuggwako nja kuddayo guno omuzimu ate n'ekyo ekirala ekyokumanya abantu oba gubanga mukisa ndowooza oba buli omu nti weezuula kwe kwezuula oba kubaani tewali okugjako pulezidenti Museveni n'omukyala naye ndowooza abalala gubeera mukisa gubeera mukisa ate naabo abantu tusembera n'asigala ng'akwata essimu yo abantu tebaagala kubasabiriza gwe buli w'omukubira essimu mpaayo biki nalwazizza bakoowa kati gwe fuuka mukwano gwe kimala kati essaawa eno kati ayinza okumbuusa omulimu pozi watandika ebya asharingi yes mumbejja asharing mumbejja asharing and business solutions including sabuni jiki biki yewe twagattira awo mumbejja asharing abawala tewabalaba nabalaba si bamaanyi so n'emirimu mwe mwakola ku show y'amayinja tubadde nga tukola ne Kim oyo wakirabira kano ka Kim akakyala akalungi nga mpanga emirimu nnyo sofa n'akakola Kim ono omweru yampa emirimu yasookera ddala okumpa omulimu ogyeko egyo egy'embaga tetunagifuna nnyo tufuna egyo egya hall Kim ampita ne tufuna omulimu ofisaako 10 oba 2 emitwalo 2 ofisaako 2 nsobola ofisaako 2 ng'abaana basasudde kasita oba n'engoye ennungi kasita omanya nti kati kwanjula nemwambala obukooyi sikunamira bantu kati embaga nebambala buli obusalawo sofa n'abeewo emikolo mutuwe tujja kukola keti atuwadde ng'emirimu alhamdulillah ku mayinja twakola twakikuba baatuwa credit baana bange ne bafuna ate nange nenfunamu naawe kuba oyo omwana awa autism ali expensive kuba nsasula sente nyingi wasomerawa kati essaawa eno ali ku exodus yewa irungujjaawo nasooka mutwala ne bamulaba ne bagamba munaamusobola ne bagamba yes tujja musobola naye tumuzeeyo katono bano abaana banguwa nnyo kati apiikinge ku bo era kati ne kati yatereeza okwogera ayogera nga ffe bw'ati atasobola kwogera speed eyo aso how are you fine biki kati ate okusoma kuno akwanguya kati ate waka tetulina nnyo mboozi naye waakwata essimu eno taabu buli kimu akizuula nazuula kuba kati challenge anti kati esinga obbaawo olina okumunoonyeza awali abaana banne era bwe yaba awumudde wakatabeerawo nakiraba nalaba effect zaakyo nina muwala wange twamuzaalanga ewaka tuliwo ndowooza abantu nga 2 n'alwawo ttambula n'alwawo okwogera ava yalwawo okwogera yalwawo ttambula kyova olabanga era bagamba nti waaba awummudde si omutwale mu family yes naye kati bwe twagenda awantu nga waliwo like waliwo abaana nga 3 abalala ate muwana ye n'adduka bwe yalaba nga bano abadduka ng'ayagala okukola ki era ye n'ayanguwa okutambula n'ayanguwa okwogera oba okitegeera no kati kyeŋŋamba wano because mu habitat gy'alimu naye ate abo balaba mpozi ng'apiikinze nga bw'ali mweyo habitat gy'alimu abaaza nnyo ogwo omusanga n'enfuufu omusanga n'ebisolo ne we babeerawo nga 10 anti kati lwakuba nti bano bo babeera bajja musekerera akiina mu bwongo naye buli lwe yeeyongera olina okusigala nga okay I don't know so much about autistic people and how they have to be handled abantu baleme kukweka baana mu nyumba nze kinyambye nnyo kuba nze kimu 2 nina n'omwana ali atya kyovudola nga ntuuse ku ekyo nti kati alina emyaka 9 anaagenda okugira bagamba oyo ajja kuvaamu afuuke ennomo ayogere bulungi olina okwongeramu emihansinga awali abantu era n'abazadde abalala abaliyo some people think their children are autistic
because naye ng'omwana abeerawo eka n'omukozi baliwo aba oluusi omuleese tamanyi lwe nze nakirabako nekira abantu bambi bannoonya nja bayamba ku baana abo abaliko obulemu. Mukisa Foundation therapy yaayo yabwereere basobola n'okuwa akagaali omwana aba yeekulula bagolola amagulu ago ow'okwogera mwogera speech mpozi class kati gye nalinga nsasula kuba yali balabanga naye bangamba mulekemu teri kirumanga kusasula ssente nnyingi nabagamba gwe mulekemu bagiyita ketchup gwe mulekemu paka we baatuuka ne bagamba soke kati mutwale mainstream school. Kati ali mu kirasi kati P1 ali mu P1 ku myaka 9 pozi yasooka n'addayo eri abalina okugamba abeerewo naye byasoma abitegeera tonti nnyo kasikuwa biraba wamma abimpeerezaako kozi nga tewabi downloading nabiraba asoma sounds zonna n'azimalayo abudu. So abantu abali eyo nze wonna ndisobola kuba sirina kyesirabye kano akaana okajjukira kaako baakayambira bwereere ewa eri ku emergency naye laba bwe baakampeerereza enamba yeriki abantu kwe basobola okkuba okufuna naddala abali autistic ne bana abalina abaana abalina ebyo ebizibu omuli asoma n'ateekamu awandiisa lefuti naye byonna abituuka naye si oyo gwe bayitanga kasiru kitegeeza naye famire tebamanyi nti atuuse naawe famire y'omusajja tebakimanyi anti nze nnina omutima olwedde kasita nkulaga nti eyo siddayo sobola ng'obavaako ali atya gyali gyali mulungi ate omutwala awo mule ku ki mwana wange kati bamulekere ddala wange naye tolanga eyagaza abantu balina ebizibu bannaye buli muntu wooli kati ono ekirala tekigaana kukyakala tekigaana kulabika bulungi okuba abantu ebizibu byo abantu balina ebizibu kati nze ebyo bye mbagambye mubadde temukimanyi mulaba Leila Sireya mulaba ndi mu gavuna mulaba ndi banaye mukyakale olamu bwa kiseera koyina koba labikako obulungi yambala ku lugoye olulungi naye ng'opambanye togaana mulimu essaawa eno nkola byenkola naye ate tojja kugira omuntu tojja kuntuma amasuuka bed cover saga nti nabyo mbitunda ne waningedde obitunda nakati mbitunda ng'obindeetera naye omukyala n'abingobya langa downtown tumukooye wano oba yali yambuusabuusa naye kasuku bambuusabuusa nnyo naawe naye mukyala wange takwogerangako mukwano gwange era buli wakusa aŋŋamba Leila wuuyo tomubuuzizzaako takulinaako buzibu amanyi seemoola nababa b'abandi naye wali otandisa emize egyambala amabeere beere lyange enywanto teyaliiyo kasuku oyagala tukebere abasajja abakulu abo bonna boozadde kati nga tekyavaayo nga anti ebbeere eryo tulina twasaako Leila mu gavana ne sendi n'aŋŋamba kasuku naye yakyamuka Leila atubalako ki sendi yakyamuka ng'ayambadde ebbeere sinasimanyi tebambala amabeere esongodde eti mu maaso wano jasinalindidde bubi naye nga ebbeere lyange olwala saalisaako hanga ojjukira ebiseera bya hanga bwe byajjanga tuteekako ku bunywanto bwetulebeeta ojjukidde ate zijjukidde etya bannaye omuntu bona omubuuza kyojjukidde mwali eyo gamuteekako hanga yali challenge nedawooza ala nga oli muto bode ekomawo ofaani nga buto noddawo naye kati okyazaala ndako nkuze like ogenda kwongerera okuzaala bw'ofuna omusajja ate omusajja era ekikuuma amaka mu baana nzaalira wabanja kati oli mu myaka emeka sifunanga muntu anjagala nga muwulira nti anjagala tweryako bweri anti kati taliiwo taliiwo kati njagala omuntu anjagala omusajja oli eyo ng'okuzeekuze naye nga oyagala bakulukulu kati ate abatombaagaza kisaawe oli myaka emeka kyembadde mbuuza
oba naawe gy'oli eno temwogera myaka emyaka kati nazaala gyebala gyokka kasuku nazaala nyine 13 alafa wuuyo agenda mu 19 ayina 18 alafa agiwezeza kati oli mu 32 tugenda n'omwana wange myaka 32 naye baaba nsinga ekutu era waliwo we bayita mu Mother's Day oba Women's Day ne baleeta abakyala nenga kati ono ye tulina okwogera ku bintu ebyo kuba ffe tulina engendo zaabyo naye kati ekitegeeza gwe weetaaga bino ebitongole ebyaba teenage mothers era kyenakola mu COVID ebiseera byakalulwe kuba nali neegula kati mu kugaba emmere okwo n'abasirikale ansooka kutuula mu bakyala nange ondaba nze ng'olondowooza bananoonyeza akalulu bana abantu beefuula nange nze ondaba nazaala ndi muto baana bange be bano tozaalanga naye bambi ogwo omulanga gwe nabayisaamu gwakola nnyo nnyo wali wazze ekasuku live wano nga teyeekokkola kalulu producer batusuubiza ate yeekokkola akalulu kwezi akeekokkola naawe ono ne yali azze kuba kansala woman kansala mu kisenyawo okimanyi nti akalulu ako nali nkalidde wali waakumeka tola fulaga bagibba mwenna gira mbu NRM bankuzizza biki ne bagibba mwami Tangodo yawa omulala fulaga bawangayo sente ne batwala fulaga yange kati mwami Uhuru yagala mumbejja yawangudde ne bandekawo ne kutaoseta kuba basookanga bammeeya okay sijja kukukuuma okutuuka eri mugamba nange balanze mulala era yalina fulaga ebiseera ebyo baabawa ne miliyoni 2 ne bagamba ffe be babba bajja tukompasetinga abagira ku independent tebazituwa nakati tukyabanja nakuba siddira eyo kati nalokose siddira eyo toddira NRM wajja esonyiye kuba birungi byonna babirabye abantu naye oli yatuukanga n'agamba mumbejja kozi tukulonda ddi naye nga lwe batulonze kuba byenkoze babirabye obwana bulabiridde buli kimu ekikola bakansala ne bwe batakolanga bangusa oli n'akubuuza nti ki kozi mumbejja kozi tukulonda ddi nga okulonda kw'abakansala kwekwasinibyeyo naga ekituufu nakukubira nkubuuza mumbejja akalulu twakamaze nasinga wajja n'okanoonya aka akanyomonyomo si kalungi akaki ererangawo kyaliwo ajja kubeererawo ku birala si mu bululu akalulu kaali katabuse yalabbi ffe twali tumanyi nti tosobola kukawangula abaana ba Nuupu baakwata wansi ne waggulu mu kalulu akawedde abantu baffe bonna aba NRM aba DP aba FDC tulina we twatuuka akalulu nga kabulako omwezi ne tutandika okweraliikirira abamu ne mbagamba funa akapima sukaali ne puresha nateekamu ssente mumbejja bonna bambi nsinza ayagala okuyamba olwo abazadde mbagulidde abakadde mbafaako biki kyokka nga gye wayitanga obawa naye nabawanga lwa mukwano si waggula kalulu kati kozi tukulonda ddi naye nga weeka ewedde balonda ne Kato kye yagamba Kato tukulonze tulonza mbuleera nawulira ennaku yajjira mu kyoko enako Katolo wama yagamba bamugamba nga bamulonze naye tulonza mbuleera tulonza mbuleera tukuwadde n'amanya nti musajja we gwe yagamba oleeta akakka akeeru amubaze ne Reinajja kyali wange naye akajjamu yesiba ebbiri kuba kati bagambye oyo omukyalo oyo Nassolo akutte wansi ne waggulu wano ate oli owaffako mbu talina kyakoledde nnyo bantu gundi yatugambira wano publicity n'atugamba yani omwami oyo Alozias
naga Rosias akalulu mukolereki okamudiza ayinza olwana nako ndako publicity yali ayagala ye bamukolereki anti yagamba balina obutebe amasefuriya mu nnyimbe anti bafanga flag bafanga ki ambulera kati okukolereki omuntu eyabikola wuli Eugenia yabikola nange wuno nabikola bye mwalabanga mwalonda flag naye guno omulundi Ojini yalabika okuba akalulu kaawe agenda kutali bakolere flag anti mwafanga gundi kuba ne Kato yaŋŋamba singa tebyali bino byaweevu biki Ojini yakalulu yali agenda omanyi Ojini yanasoma naye wano ke yaddayo kana ak'obukulu twali mu kirasi y'emu eya psychology twasoma ffenna era ku guno omulundi Ojini yanoonya nkunoonyeza akalulu kati atenzi luli nali Kato gwe todda mu bululu gwe sonyiwa obululu lindako kati wenzi tubeere ku kibiina wano bwe tuba tubeera ku gundi Sembera Foundation pulira nkyagala naye mukimanyi nti omuntu kibanga ku ssomero guba muzimu newokola oti omuntu ng'omuganda kati wembanga nfunyeyo fulaga y'omuntu ate abo bakuba bakuwanirira kuba kati bejjusa kati katugezeeko naye nga sigenda teekamu nnyo sijja kutunda poloti zange mu Kisenyi awo wenyini tugezeeko kale tetugenda kusukkawo wano olunaku olwaleero Leira bwe oyagala omufuna oli ku 0781 55 55 55 31 07 81 55 31 56 abaana balina autism abalina obulemu ku mubiri n'ebisigadde musobola okujja ne mukwatagana naye ate n'abaagala okubeera nti mumuyambako Sembera Foundation eyo ngenda laba bembeegattako kubanga be muba mmwe abatalina nnyo ssente musobola okukola change eyo ate ffe abayinamukko taffe tetulina nnyingi naye sente kanziteeke ku baana wali ate nze mbagambye akala abuddu adda ku ssomero abuddu adda ku ssomero ku baana wali ekansoke mmale feezi za wange abaana baddayo nange abuddu addayo sasulaka mu kitundu omanyi nti wiiki eno nazuukuse ne nga abaana baddayo ku Sande osasulaka mu kitundu kubaako therapy kubaako school fees kubaako okulya wakisula kasenamba ogisomye wanaabaawo akuweerezaayo golowooza lwaki twakola gurupu eri malako stress kati ngenda kulaba tujja kufunayo time tutule twogere ku Sembera Foundation ye mutuyambeko n'okuregisitaringa nze nsobola n'ogisakira obuyambi obusukka ku bwange tweyanziza nnyo tweyanzege n'abalala abali eyo abaana abo tubakuŋŋaanya nnyo naddala Satadde tuyimba be batusabira nga tuli emmere basaba lwakuba nti obudde tetuyina tujja kudda naye abaana abo basaba ne basabira emmere ne tulya nabo abagira empisa embi ne mbaboggolera gwedda wali kati nno nteredde ensonyiwa ogenda kumpaayo ku ssente nti ye engoye tomanyi mu kusolooza engoye abalina engoye nzibasolooza nenzibatwalira engatto z'otayagala nenzibatwalira tulina gundi yaffe kibanda kiri nakyo kyambuka obudaala bwe kityo ne basula eno n'eno tulina TV yaffe Kibuto babeerawo ku wiikendi ne tusomerwamu stories abantu ne bajja ab'enjawulo akuba tukomaawo so twagala tuyesitalinge Sembera kyoyongereyo tufune okimanyi obadde oyogera ku La Bonita n'okomaawo twagala abaana tubafunire home tuzimbeyo abaana mubawa amasomero nga temutulimbye basale twavuddeko tukyaliko okimanyi nti batulimba basa Kasuku neerabidde bino byennina omwana wange ntuuka awantu mwami anzijjako emitwalo giba ya mwana mu something ali awo era mujja kunjulira abamu ababbye ennyo kuba waliwo neyamukuba n'amuleeta olubale abadde ku kitanda mwami oyo yajjako abantu ssente jjukira nze baŋŋamba owwo full basale wamanyi full basale kyekitegeeza kwa budde nenziwaayo neneewola nfunye obufaananyi nfunye biki bagita Dallas eri awo opposite ewa Uhuru
KCCA office nnungi wozituukamu osanga obupande obugenda ku ssomero nino ssomero gundi nino ssomero gundi n'akugamba n'okugamba kanjogere n'edimansita n'oyogera naye tiffe tugenda omuwa naye emyaka yenna okuva mu covid okuva newandiisaayo naye ekireeta ennaku omwana wange abeerawo wali kubeera asasuliddwa fees era nakikuba ekifaananyi nembaga lwaki mukuba ekifaananyi waliwo abamuwa obuyambi bamuwa naye tebutuuka mu bantu ate ng'abaana gye bali n'amasomero gyegali naye tebutuuka naye ngaeno mu ntandika osasula emitwalo nga 45 anti munnange osasula saving n'osasulira omwana n'osasulira biki ne kaadi ey'emitwalo 5 ebintu si byangu naye Leila nja kumukomyawo wano twongere okuba nga tuwayaamu mu maaso awo emboozi naye mikwano gyange mingi bamwami mbidde bamwami kirumira baani so twali twagala tukole ekintu kino nga akasuku tuwomyemu omutwe nga saagala ssente ezo okuzisa mu nsawo yange oba kutandika kuzimba bayeza nsavinga ne hardware world nawuliriraku mmwe kutoka talk show nensavinga ne hardware world njagala tutandike ekintu ekyo mpite mikwano gyange bangi nnyo n'abayimbi abayinza okumperekera kuba abamu mwagala nti mumpise otuwadde ki mugule tebo ezo tufune nti ttaka liirino bannanga abaana abo bafune gye balaga abaana abo baswaza mmwe abagagga abali eyo ne gavumenti nze gyempagira so we balaba nti mumbejja abadde awagira movement naye abaana talina wabagira n'omwana owuwe yabulwayo amuwaayo half basary kitegeera because abantu baagala nnyo kamera bayambe ng'ogi bataddemu mba mwewaddeyo nga kasuku anajja mu kamera ne mutuwaayo kye mutuwadde tugenda bakuŋŋaanya wamu tubaanirize tulye tunywe n'abaana baffe mujja balaba inshallah abalinayo engatto nga temuzaagala ne bw'oba ozaagala ngenda kufuna tune the writer atuwandiikireyo ennyimba za bwereere atendeke abaana abo lw'olisalawo okukola sheeyo abaana abo bajje bayimbire mu bantu babayimbireyoko obuyimba tune ekyo nkikusabye ogenda tuwandiikirayo ennyimba ne bezinaaba 5 zokka ozitendeka abaana abo webali tulabe so abe wali Casanova kusaba ku Saturday nonyigirize nawezibwa dakiika 2 kisenyi kati wakyali wabi ja parking emmotoka yo olabe project yaffe nga wetambule y'abaana baffe naye ng'abantu abamanyi siriwo muyinza okulowooza mu mbejja muyaye naye mba serious wewe ebintu mbadde mbikola nga temubimanyi kasuku mpadde omukisa neyanza nnyo neyanzeeki kubeera naawe obadde tomanyi byenze nkola byempitamu nga nkunyumizaako nenkireka naye byebyo biri serious njagala ku lwange ku gyenvudde wange abaana abo tubakolere foundation nesembera waffe ne Casanova abadde mu kisenyi so maybe ne principal kuba agimanyiko agimanyiko kuba naye yabeerawo awo wenyini womanyi principal wetukyali ewedda abaana abo beetaaga buyambi beetaaga bafuna amasomero gabwerere tweyanze nnyo tweyanze until next time assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa alaikum salam mubeere bulungi mweraba